Uganda enyuma bana bange musekemu. We are the Sekaja. We are the Sekaja. Kyakoze Becky ali mu ssanyu era ng'ayongera okubeera nga alumya abalabi. Ayongedde maaso n'agamba nti baafunye a caring and loving dad era bwe kyali nti baali bakaabiranga mu kamera kaakati yessaawa n'essanyu era mbu balijjeyo babeere ng'era baliteeka mu kamera. Wuuno byonna kambikuwe toyera okubeera ng'osubscribinga okulayikinga ka vidiyo n'ogendako mu comment section naawe n'ensonga eno n'obeera ng'ate ogyogerako. Uganda enyuma bana bange musekemu. We are the Sekaja. We are the Sekaja. Jibu, we are the Sekaja Ju. Sekaja Ju. Bana musakale muveyo malo okwogera musaka mufulume ebweru bino biri confidential. Uganda enyuma wala nafa abafukamira mutuvuma ngankubya amavi sanyusa abantu ngambadde mukakamu sanyusa abantu. Becky ekyo tekikola abantu bajja kuchawa. Becky ekyo tekikola no kabireyo no smiling osanyusa abantu. Era temusiimye era mukyayagala nfukamire mukwano. We got a caring loving dad. Era abana bwe batuzala ba government ati baga abana ba government. We ba government ekwate sente esasula omwami wange. Government ekwate sente esasule bba wange olw'okulabirira abaana bange. Bana omu yamusanga mu lubuto n'amulabirira paka ku nsi kuno kwali. Omulala yamusanga wa myezi 3 jibu n'amulabirira paka leero. Government baga batuzala ba government. Oba ba government kubanga tebalabirira kati yakwata sente wo omwami wange kuba yalabirira. Mukwano, we are the Sekajas. We got a caring loving dad. Oh my God. Omwana wange vulumi yalina speech lwakwa sagala muteeka nnyo wano kubanga mujja na lowoozo banze mugambi yalina speech namubuuza speech gyeyagala okuwa ku wedding namugana buganyi. N'agamba sisi njagala kuwa speech namugala speech ki n'angamba nze nakulabanga okaaba okuva daddy we yajja mu bulamu bw'obeera oseka oba yakuwonya stress. Oyo mwana oyo Hurimu gwe mulaba oyo nga yesipiti yayagala owa ne muga mwana wange nedda tofaayo ebyo oli bimugamba mu buntu. Kati lwaki sisanyuka? We got a caring loving dad. We are finally called the Sekajas. Omwami wange asasudde fees bannange. Abaana bange nga basomera bbeeyi bamikwana twakabira mu public tujja kusanyukira mu public. We are not going to make you happy. We tried, but you never appreciated. Kakati mukwano, nyongera okwajukiza nti omwami wange waba yasasula fees, nga yasasula ennyumba eno gye tulimu, nga yatugulira emmere buli lunaku. We are the Sekajas. We finally got a loving dad, including me. Ndi tata wange yanjagala of course, naye kati noono kati ate kati ono w'obukulu wansusso. Mwami wange wansusso. Ate bano abaana okuva lwe bategedde mbu be Basekajja. Bannange bakoowu. Abaana Basekajja bakoowu. Sekaja bannange ebyana byo bikoowu. We are the Sekajas. We finally got a caring, loving dad. Hey, mama, let me rejoice you people. We cried nga muwoza Becky. Becky bannange abeera mu sitanti. Abadde akaaba. You didn't think. Why was she crying? Lwaki omukazi w'olubuto ayimirira n'akaaba out of the blue? Twayimanga ku stage nga tukaaba oli ku mikolo n'oyimba omugole n'akubuuza, why are you crying? Are you happy for me? N'ogamba yeah. No my dear, it was pain that you couldn't hide. Now I'm happy. Let me be happy in the public. We got a caring loving dad. Era bane mundagirireko kubanga as long as omwami wange alabirira abaana bange bambi abaana be Basekajja kati bane mundagirireko gundi ki bino yebakyusa amanya kwanza already nze njagala kukyusa ndaga muntu yange ebaddeko Rebecca kukkiriza edde mmanya ga Rebecca Sekajja n'abaana bange naali bakyusiriza. Kibakikola because we finally got a caring loving dad. I'm happy with ya.